Abooluganda, nina esanyu eddala okuddamu okubaala mu ssanti Mukama waffe yeebazibwe mu ssabbiiti eno ey'omunaana mu biro ebyobusatu omwaka gwa 2022 twebaza Katonda akyatukuumye. Bannaffe abakwaya essaawa ennya n'ekitundu mu Lutikko wano e Namirembe St Paul's Cathedral, kale Mukama abakola obulungi nga bwe mwayinza okutuwa ekisa mu biro ebifaanana bwe biti. Mukama yeebazibwe. Njagala nate era tuddeyo tufune ekitundu ekyokubiri ku Maria Magdalene. Mary Magdalene. Tulowoozezza nti bwe nayogera ku Maria Magdalene, nayogera ku byasooka. Naye sinza kugwira ku Maria Magdalene ne soogera ku langi ya kiragala. Kubanga abakyala bafa ku ssaayo beesiba gomesa eza kiragala, ate ebitambaala nga bya kyenvu birina obubaka bunene nnyo. Bwe mba njogedde ku nnaku onesibituukako, mba sina kye nkoze. Mutambule nange mu kiseera kino, tugende tuvumbule ebyebuziba ku nsonga zino. Tuli mu busatu. Obusatu bwambala kiragala. Edde nnyo nabagamba tugende mpola mpola. Obusatu butegeeza kusomesa kuggumiza. Kusiba bino nabiri nga tubinyweza mu nzikiriza zaffe n'okubitegeera n'okubikakasa. Era abakyala abakristaayo basiba langi eyo nga nabo baagala babere ba kiragala. Kiragala atawotoka. Aleeta ebibala. N'ebibala ne bibeerawo mu ntuuko zaabyo. Kye bava balonda kala ennungi. Bannaffe tubeebaza abakyala abakristaayo, mwatukola bulungi nnyo kubanga ekkanisa eyimiridde ku ntobo yammwe. Mwe ntobo y'ekkanisa, mwebale nnyo okuyiiya ekintu ekyo. Kiragala. Lwaki Maria we Magdalene yali wa kiragala? Olunaku lumba amuleetera Yesu ng'amaze omukwatira mu bwenzi. Omusajja agenze. Senga Yesu yakkiriza ne batta omukazi oyo obwa kiragala twandibulabye. Naye yamulera. Bannange eby'omuwendo ebivaamu kiragala omukwafu anaabeerawo babireera, babiteekateeka, babiprogramminga, tebijja buzine bibeerawo. Kiragala ono twagala okumulaba nkanisa ya kiragala, amaka ga kiragala, eggwanga lya kiragala, ebyenfuna bya kiragala, ng'abazzukulu baliga ku kiragala paka Yesu w'alidda. Kakano kiragala ono tulaba nti waliwo kiragala ayinza okuba nga miti minene egibayita emisizi hatimba. Oyo muleke nati waliwo kiragala wa creeping plants ng'ebbombo. Gw'oyinza okwogera ku kiragala mu kanisa ng'oyogera ku bbombo gwe ly'oyina oba tolina kiragala, ebyo biwotoka mangu. Ne bw'oba oyina emiti egikola ebibira oba oyina kiragala omukwafu. Kubanga tulina bye tukoze nga tugenda mu bibira ne tubisaanyaawo, ne tugenda ku nsozi ne tuzinimako emiti, tugenda mu nsalo ne tusaanyaawo, tugenda ku mbalama z'ennyanja ne twegaziya. Nemu mu kigambo ky'okumanya doctrine oba dogma ebyobuziba buli bw'ogenda ne mu by'omwoyo waliwe tugenda ne tukwata ku bintu ebyo oba ne tubisaanyawo ne tubimenyaamenya ne tusigala nga tuli batengetenge nga kitengejja. Tatuuka wansi tagenda waggulu. Kale kwegamba twagala okwogera ku bigambo bino. Edda batusomesa mu primary Tennessee Valley Authority twalowooza ku mulembe guno batugamba mu byali bya bwereere byali bitugasa ki. Ate byali bitugasa ki? Tumalirize naffe tukoze ensobi. Balize baakola eri oba twabitegera lwaki tukoze ensobi ne tutema ebibira. Njiga okubitegeeza botanika okwogera ebibira kiki ekijja mu bwongo bwange. Njijukira kano mwama Eri Gaddafi yafuganga Libya yakwata n'akola omuggo okuva Mediterranean n'atekamu ssente afune kiragala guleete amazzi mu ddungu okutuuka e Benghazi, okuyita e Benghazi gugende Tripoli. Okuyita Tripoli gugende Benghazi ng'olaba kyakola anoonya kiragala. Ntunuulira Crown Prince wa Dubai Natadala Arab Emirates atadde ssente mu research okulaba nga baleeta kiragala e Dubai naye baba kyabbeeyi. Bwe njogera ku kiragala ntunuulira nga nzijukira kye bayita South of Sahel Desert, North of Limpopo. Oba oyingidde kye bayita tropics. Ate wakati wa tropics oba otuuse ku kye bayita equatorial rainforests. Awo kiragala omukwafu newankubadde era takyalabika, oyo ye kiragala gwe twetaaga okwogerako. Mbazizaawo ne mbategeeza Abooluganda, bwe twogera ku kiragala mu kanisa tagwa bugwi, bamuteekateeka. Tulaba Mariamu we Magdalene nga wa kiragala nga Yesu ali ku musaalaba teyabulawo, nga wa kiragala nga Yesu ali mu ntaana teyabulawo, nga wa kiragala nga abasajja ab'ekitalo bonna babeeranga ne Yesu bavuddeyo, ye yasigala wa kiragala teyawotoka. Kiki ekimuzimba? Baamuzimba ebbanga lyonna. Tulabanga Yesu agamba ye mukazi gwe baagobako emizimu naye takyogera bbanga lyonna, bakyogerako nga reference baamugobako emizimu. Teyabeeranga mu kiseera ng'agobwako mizimu wabula baakikola ne bakimala. Bwe tulina tulabeera ab'ekiragala waliwo ebintu bye tulina okukola tuleme kubibeerako nnyo. Tudde ku byennono ebyawandiikibwa tubinyweze. Bw'osoma eritaji yaffe okubatiza omwana kumala bumaze okubanga n'emizimu tegijja mutawaanya. Tusobola kugoba mizimu mu nsi n'ogimala mu kubanga n'ensi ya mizimu.
Emizimu jino kutuka chisera nga uli wachila kana nga jikutia, jikuduka. Gweto jirumba na jiguwa nga jikuduka. Juhu ilanga jikula waweji nebio kwa nebio teka kengalo nga jiduka. Tuwa nga lukogela kuchita galono. Tusomi ebi tundu bibiri. Very critical. Ebi tundu ebi osome chitundu chisoka echivude mjeremia. Chikulaga nti abasumba bali masasa anyizindiga. Government yenyini yafuga abantu y'obwakabaka abantu basogenda mu buwangangusi. Yeremia ekimuleeta ekisinga obukulu ategeeza nti Abayudaaya baligenda mu buwangangusi ne bamala emyaka 7 balyoke badde. Kati ekyo kyokka kikulaga nti government yafuga abantu ya wakati yali emaze okutabuka. Kyokka ati n'ekyomwoyo nakyo kizibu. Obanga Yeremia yali ayogera muntu omu nga aliwo bannabbi ab'obulimba awaliwo ekizibu. Kirimu ebyo institutions B. Institution ya government ya wakati ekyo tulaba nga bakikwasa Yuda. Yakobo yazala abaana 12 naye omwana owokuna gwe bayita Yuda gwe bakwasa gavumenti nti omuggo gw'obukulembeze teguve nga magulugo kyokka ate omwana ayitibwa Levi mu baana n'akwasibwa okubeera n'ebyomwoyo tulaba Alooni nga yava mu kika kya Levi ne Musa era tulaba baali bava emisiri Katonda n'alonda ekika kya Abaleevi okukola nga mu yeekaalu tulaba gavumenti bbiri zonna zitabuse. Na ni institution tiziliwo ezandi wanilidde ekintu. Chukati bwe tugenda akugala nti ziba sanze mu abayuzize endiga zange. Ogenda okwekanga nga endiga tuziryako masavu, tuzirako byoya, twekusa twerabirira feka. Fa abaali badde bazirage ekkubo. Kintu kinene nnyo. Batunulira ku Maliya we Magdalene part 2. Naye ogenda mu Yokaana ekyokubiri. Yesu yasanga eri kizibu kye kimu. Yesu agenda okuzaala kubanga eri mu Yeremiya batugamba nti ndireeta ekikolo kya Yese ekiva mu Yuda. Katonda agenda kuleeta omuntu akole gavumenti etegereka. Abantu bakuume mu gavumenti ya Yuda kyokka ate nga n'ebyomwoyo babikola bituufu. Kakati ate era mu kitabo kya Yokaana batulaze ne batunnyonnyola nti awo ne wajja ebiro. Uyisa Yesu we yabeererawo nga we nannyonnyola mu Yokaana. Episode y'okubiri nti ng'abasumba banyumirwa nnyo abantu okusobya kuba bajja kuleeta saddaaka bo bagaggawale. Kyavaga nti abasumba baali batuuse omutindo ogulunda enzindiga naye nga tebazimanyi namannya. Tebamanyi bye ziyitamu. Kyofuna oyinza okutunuulira nga ate abasumba fe tunuulidde abantu ensawo z'abantu zifaanana zitya eziyingira mu kazi. Bapaakinze emmotoka ki? Bakola mirimu ki? Okuziryamu obuli. Kyavaga nti ezange enzimanyi, nziyita amannya, nziweweeza, nziyunga amagumba, nzirabi. Kyovula omuggo gw'omulabirizi gubaako ekiwabyo nti si kukuba bantu miggo wabula okuteeka wansi ng'endiga ziguddeyo n'azisikayo. Kyekifaananyi ekyo Yesu kyawaniga. Okumanya ebintu byali bibi, kyovula nti abasajja baayita Yesu Simooni bbiri. Tubuulye kirungi okuwa Kayisaali omusolo si kirungi. Alwagasa gavumenti bbiri. Yesu yabagamba mwe Kayisaali bya Kayisaali, mwe Katonda bya Katonda. Gavumenti bbiri institution nazirongoosa nga zonna zirina okuba functional nga zikola bulungi nnyo. Kiki obuzibu ekireesewo? Yesu yali amaze okujja nga ali God incarnate. Bw'aba ali mubiri alina okufuulibwa gavumenti eya Yuda. Bw'aba ali mu ng'ayingidde ngo 100% divine alina okubeera ng'afuulibwa gavumenti y'Abaleevi. Kale ebyo byali bigootaanye. Njawulo okubategeeza abooluganda okugootaana tekukomeye tuzze kutugootaana tetukyasobola kufuna gavumenti erera abantu mu kkanisa nga Yesu bw'alera Maliya we Magdalene n'amuggyamu amakulu. Tubadde tutunuulira ng'ekintu kyonoonese world over. Tubadde tutunuulira e Bulaaya nti bwe babuulira enjiri oboolyawo bali bulungi bwe basooka okuya ebisiyaga ne babitongoza. Naye ne tulaba Benihini ng'abuulira enjiri ey'obugagga yaaki kati yajeenenyeza. Abantu bakimanyi Benihini yeenenyeza. Yagamba naye mwansonyiwe nakibuulira bubi. Obugagga si kyekikola pasito w'amaanyi. Okukola ebyamagero si kyekikola pasito wabula okumanya ekigambo kya Katonda. Swagati bw'omulaba kaakati ne mutabani we ne muzzukulu we baswagati olaba enjiri ey'amaanyi kati abantu gye bazzeeko. John Hagee abadde ategeeza abantu banaye tuvudde ku mulamwa nga Amerika nga tebakiraba kiki ekizo tukuba kyonna kituufu tekikubya Amerika yokka naffe wano ekkanisa mu Uganda ekwewuunyisa. Omuntu ayinza kuwunyira kkanisa bukkanisa n'ogamba nti alina omusumba n'awunyira n'awunyira wali n'asabira aba aliko ekizibu. Obitubeera ng'enjiri ekyuse mu kkanisa abantu tubabuulira bye baagala kuwulira tubasanyusa busa then banaakula batya bakola ekiragala omukwafu balere baganda baffe balere abalijja. Yesu agamba Peetero bw'omala ng'okufuuka wa kiragala omukwafu ne banno bakwasanga ne bafuuka kiragala omukwafu. Kiragala omukwafu yafuula ekkanisa y'amaanyi nti n'amaanyi ag'emagombe ne bwe tegaligiyinza ne bwe galigitomera. Ekkanisa eyo bateekateeka nteeketeeke. Chatwa atuka tutya, how did we get here we are?
twatuka tutyo kugwa wetu ti omuntu ali kugamba government yetu yambe government buliwolire ddoboozi ng'omuntu agamba government yetu yambe eyo statement eri demonic abantu batekeddwa okuteekebwa teekebwa netubabuulira ebiro akabi kalijja ne bateekateeka amawanika falaawo bwe bamuleetera yusufu ng'ava mu kumenti amanyi okwittotola ebirooto yagamba ono gwensibiddeku falaawo gwebuuze lwaki abaana ba isirayiri baabeeregozi nemyaka 1243 obwali bukunkumuka ku falaawo newankubadde ekifo ekyo kyali kigimu bukunkumuka kubanga enjala bwe yagwa abamisiri baaleeta ssente bagule emmere essente zabagwako enjala yalemerawo Misiri baleta ebisolo bya bagule emmere ebisolo byagwako enjala yalemerawo myaka 7 Misiri baleta abaana baabwe babasinga bagule emmere abaana baabwe babagwako enjala yalemerawo Misiri paka baawaayo ettaka ettaka ne bibagwako ne byonna bifuuka obuyinza bwani bwa falaawo kisoboka kitya ng'ekkanisa teyalaba munyaga guno nga gujja ne tugamba nti mweteeketeeke kyokka abantu basiba mu kkanisa tewannabaawo omulembe nga mulembe guno ngaantu basaba ku makya bakoola yesu abantu balokoka buli lunaku buli kiseera kkanisa zibuli mita ntono nnyo osanga kkanisa naye lwaki ati yesu mutono nnyo what is the problem buli omu ayogera alokoka amakanisa bagagaziya manene nnyo abasumba bafuga mukansajja bayembala bulungi balya bulungi buli omu ayogera obujulizi obunene naye lwaki yesu mutono nnyo lwaki twalabula bantu ti waliwo akabi akajja katonda agatewali akabi tekagwa ku kibuga nga kati natalabuddeeku baayagala nitwakisobola tetwakisobola abantu bagamba gavumenti etuyambe abantu balibadde balina silages ebyagi lwaki tebabiina kitegeeza nti waliwo ekyasomesebwa obubi tebateekebwateekebwa ekkanisa yadda ku creeping plants ng'ebbombo nkanisa tutandise kukuba bivuga tulooza g'emaanyi tuwa bujulizi tulooza g'emaanyi tukuba mbeekuulo tulooza g'emaanyi tukola bitusanyusa tulooza g'emaanyi n'otunuulira ekkanisa nga tekyasobola kusoma bitundu bibiri ndagala nkadde nampya n'otunuulira ekkanisa ng'ekigambo bakisandwichinze kubanga waliwo ebyokwogera bingi nyo oli agiveeka nga talina byakwogera atuuka mu kanisa nafuna omusujja ogwogera nange bampeeyo mbeeko kye njogera kyokka ng'ebirina okukolebwa tebikoleddwa nosange kanisa nga baana tubabatiza bwetutyo ne bagenda ne tubasaako emikono bwetutyo ne bagenda ne tugatta abagolo bwetutyo nga kiragala talina bwajja nga fwenna tuwotoka buwotosi kyova ogenda wanebukadnezo omusabe emmere omusabe wakawunga nebija buli yali akawunga ka nebukadnezo akawunga nebijanja alina okukasasulira kyovaolaba omusolo guzze kati tugamba nebukadnezo atuggulewo nebukadnezo atuggulewo lwaki twegayira nebukadnezo tuggulawo lwaki tetumuwa budde yasooka nti wamma katonda w'ekkanisa ye katonda wa danyeri ye katonda ddala ani yeetaaga mune nebukadnezo n'ekkanisa nze ndowooza nebukadnezo yeetaaga ekkanisa nebukadnezo nga yakajja okufuga yatumye ekkanisa nga yakitiibwa ekkanisa yagenda yeggyako enkofiira ku mutwe nebukadnezo nga ekkanisa neyesumula amapeesa mu kifuba nebukadnezo nga ekkanisa yeggyamu engatto nayambala engatto ezalimu sokisi ekkanisa netandika okutambulira muwanda we yanevesi nebukadnezar n'atuteeka waatuteeka kati tusobola mudumira nti gulawo atutemyetemye tetukyalina valu obukwafu tebukyaliwo kyovula nebukadnezar tatusiba nga tusobola okukola bino nitubatuukako ekkanisa yali e romania nga anbazarashale zinaakugula kumenyeka abasajja baakukusa kubanga tebakkirizangayo njiri yokaana 10 essula ekumi baagisomera emyaka 10 naye nga basanyufu nefe abalina bayibuli nga tusoma okugamba otya nti tugende omukulembeze atugulire nebukadnezar atugulire tuba tuli banafu nnyo waliwo ekikyamu ekiri mu kkanisa wakati abooluganda ekkanisa eyawaka yesinga n'amaanyi kubanga gye bagenda okukubuuza bwe tubanga ebbanga na tubadde n'abakristaayo tubadde n'abantu mu mikono gyaffe nga tubajjako nsigo siga nga tetubabuulidde ekigambo yensonga lwaki naye kati basobola kubeerayo waliwo ekisobu abaluganda tulina okwetereza era singa nebukadnezar maana naggulawo tugenda kugamba ki abantu nga tetufuna kiseera kweteesa buli omu ayogera bibibye kati tukubaganira ku maradiyo buli omu ali ku bibye endiga zo zitutunuulidde ne tugaana nituzinenya kyeziba zigenda nga zirya mu bikyafu mubizi ebijama zirwadde ezikonzibye katonda akoola eddoboozi lino tuddemu embavu tuddemu tumanye byasoberawa nabbi bw'abeera mu kibuga bamumanya erisa bwe yali e samaliya akawala kagaba nayamani ewaffe eyo e samaliya waliyo nabbi teyamala kweranga nabbi omukwafu teyeeranga ekkanisa entuufu bagimanya bagirabira ku bibala byayo ebala ebibala n'ebibala nebibeerawo kamuna omutuufu pasita omutuufu abala ebibala n'ebibala nebibeera katutuuse mu kiseera nga tunoonya kuganja nebukadnezar tunuulidde nga twagala ebifo ebyenkizo mu kkanisa nga twekuba obukokola tweyonoona twemenya twetaddeko enkovu n'agaa kino kiki
tetukyasobola kwesigama ku bukwafu bwa kigambo. Abooluganda, ekiseera kino olujjukira Maliya wa Magdala bwe yafuna obukwafu obwa kiragala n'aleeta ebibala, ebibala by'ekkanisa byetaaga tubabirabe. Sitaani n'atunula n'atya nti ekkanisa nkwafu, sula gisobola. Kati waliwo obuzibu obuli awo Abooluganda, abantu batudduseeko, n'aby'omwana wa yunivasite nga ganti nze nabbi wange Elvis Mbonyi asinga ne Mukama Yesu Kristo. Nebuzo omwana we bamuzaayirawa, bambatirizaawa, bamusizaako w'emikono, nasondoko nga ye ategeeza nti nabbi Elvis Mbonyi omu Kampala asinga ne Mukama Yesu Kristo. But Beatles, we were in London, ne bagenda myaka gy'enkaaga, ne batuuka mu America, ne bategeeza nti fetuganjiza ne Mukama Yesu Kristo kwe kwali okugwa kwabwe. Niwana abavuula ebyawandiikibwa ebituufu be bayimuka. Kiki ekigenda mu maaso? Ekkanisa batugambye bye tukola bibowa. Nitukola bye twagala okukola. Sitaani n'atuyingiza mu standard wakati mu kkanisa. Netuuza tunaazina amazina, ne tubasanyiza tukola bye baagala. Omuntu nga tusobola namugambako nti bajja leeti ng'omukisa guwedde, ng'oba absolution yewedde, najja ng'agaziwa nnyo nga munene n'okusinga omulyango oguyingiza, tewaali musumba ayinza kunyimirira. N'agamba nti bw'ati bw'ayogera Mukama, tereza amakubo go, ogenda kufa n'okugamba, togenda kulaba. Obwo obunnabbi tebukyajja. Buli munnabbi obujja mu Kampala buba bwa kitalo. Tunuulira nga maliza ng'omwaka gukyuka, buli musumba ayagazaako kuwa obunnabbi obunene obunene. Abaffe twasuubiza 2020. What happened with 2020? Here we are. This is your 2020 double blessing, double curses. Nolwekyo kamalize nga amategeeza Abooluganda, tuddeyo ku mulamwa, tunoonye we twafiira, tunoonye amakubo ag'edda agalagiwa ag'abajjajja baffe, tugatambulirengamu, tulifunire emmeeme zaffe ekiwummulo. Mukama abakuume okutuusa tunaddamu okulabagana. Linnya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Amen.